wawaddewo omukulu omu agambibwa nti abadde avudde mu bya kwerinda yabadde wa SFC n'abayingiramu era nti mwamukutte ne mukolako effujjo. Ensonga eyo wagitegeddeko? Of course bajja kwagala okusiga ekyo kifaananyi naye wakati mu mikolo nga gigenda mu maaso ttiimu yaffe y'ebyokwerinda yagoberedde yadetectinze negoberera era nezuula nti twabadde muffe mwabaddemu omuntu eyabadde nga embeera gy'alimu si eya bulijjo yadde mu Jaswa Special Forces Command SFC nga ne identity card agiina ku mubiri gwe era ndowooza nga bw'omanyi nti waliwo okutya kungi batekamu abantu ab'enjawulo abasobola okutwerimbikamu okukola ebikolobero n'okukola ebintu byonna ebiyinza okulaba nga bitatanya erinnya lyaffe naye ate n'okutuusa ku obulabe ku pulezidenti waffe Kyagulanyi Robert Ssentamu omuntu eyagezaako okutta eyawa ebiragiro okutta Kyagulanyi mu Arua tafanga akyali mulamu so kitegeeza nti ebintu bingi ebikolebwa naye Mukama njagala kwebaza security yaffe eyasobodde okuba nti esobola okukola kyonna ekyetaagisa ne tuba nga tusobola okudetectinga abantu bwe batyo. Kintu kya bugunjufu okulowooza nti osobola okugetta okuba owakabi n'oketta abantu paka ku mulyango. Tulinawo security, tulinawo abantu observing ebintu ebyenjawulo but of course tumanyi nti mulimu ne ba covert operatives abeetaba mu mikolo gyaffe abasindikibwa okulaba naye ffe bitwogera emisana bitwogera n'ekiro. Kano njagala okanzigireyo oluusi tewaliwo ffujjo lyamukoleddwako yakwatiddwa n'apepetebwa n'akwasibwa secretary general n'amuhanding over police. Bugamba n'apepetebwa botegeeza ki? Okutegeera nti wa SFC badde balina omupepeta. Bajiyita Palo FM 10 baba balina omukuba saaki okulaba oba amalayo. Okay, bajiyita Palo olulimi lwa street oluusi ogira n'oyitawo kansubire tolowoozezza birala. Naye ate gundi SFC ebitongole byokwerinda byavuddeyo ne byegana nti tebadde musajja waabwe. Bamutwale ku poliisi bamutwale mu kooti nti si waabwe bamuvunaana okwerimbika nti waabwe tukakase. Lira ekifaananyi kyemalijagalyo nzigiriyo yabadde atudde ne wali abakungu oba yabadde atudde ne ewali abantu ba bulijjo? Bamudetectinze sijja kulimba nti nabadde manyi neti yabadde close naye bamudetectinze security yamudetectinze nemwengeginga nga bwe ngambye nti nemupepeta nga si muntu mutuufu era naba nga handing over eri polisi ya Uganda. Ekitegeeza abantu bwe batya bafaananako ng'oyo mwebali bagezaako okuba nga babayingiramu. Tewaliwo nagamba ekibiina kya NUP gavumenti buli security agency GISO GASO FUSO SFC baani bonna obuvunaanyizibwa bwabwe bwakulaba nti basubduinga obuwagizi abawagizi n'abantu ba National Unity Platform. Ekyo tebakivanga okubanga baafuna entiisa gye bataalootako. Jjajja yali amanyi amazeeyo akagoba akadiiza buli omu basse be basse nga bamanyi nti kati kyakutwala butwazi. Bannayuganda ne beereetera owaabwe gwe beekuliza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kakati eddo n'endoole eddikaababuze paka leero. Nzijjukira twali wano n'oŋŋamba nti ebimu ku bintu mukulu Kyagulanyi byasinga okuwa obudde bibikolwa ebyekikesi era awo ateekawo nnyo essira. Ono security teyagikubyemu ebituli ate nga yeyamukutte gambe bamupepese obadde ki kanzije katono. Palo FM 17.9 ekkula eri omutwe bulijjo. Ngenda kufunayo essimu 3 zokka tusibule eggwanga kadde tekali ku saidi yaffe. Essimu 3 zokka ku 079 emuziro